Omuyizi yavumizza omukulu w'essomero lya Uganda Matters High School erubaga ebivumo naku olweggulo kyaddaaki alabise ng'asangiddwa ku poliisi ya Kiraro gye yagaliddwa ku musango gw'obubbi. Omuyizi ono Evelyn Nantu Mwasini yasooka yaviiriddeko akajagala okusomera eryo. Abooluganda ye baalumbye omukulu w'essomero Brother Leonard Nsubuga mu woofiisi ne bamuvumaavuma okumwogoloza nga bamukanda omwana waabwe yabuze ku ssomero okumala ssabbiiti bbiri kyokka ab'essomero ne basirika. Nze Mr. HM, I want my kid. Gwe singa walaba nti omwana mulalu walibadde okubira ssengaawe. N'omugamba nti senga Eva jangu kimu omwana w'omulalu. Kitegeregese nti poliisi ya Kiraro okwata Nantume ku lwamukaaga lwa wiiki ewedde aliko omuzungu yamulumiriza nga bwe yali amubyeko olugoye lwa nnusu 70,000. Headmaster ategeeza nti amangu ddala ng'eggulire lino twakaliraga ku mawulire agataliiko nfuufu abazirasa bamukubidde essimu nga bamusaasira n'okumutegeeza nga yebalayo ku mwana ono nga bamukubira ekkolo olw'obubbi. Nsubuga agamba nti yasitukiddemu okugenda ku poliisi yamulagiriddwa era bw'atyo n'asangayo Nantume ng'atemya bukofu. Yatugamba naye omusango baagutadde mu kkooti baawandiikira nti police station kuba tukusooke wano tulabe oba ali wano oba yagenze ku remand enaggulu. Kitegerekese nti omuyizi ono yatwalibwa ne mu kkooti ya KCC era n'akkiriza nti yali azizza omusango gw'obubbi era omulamuzi ateegeddwa linnya n'amusalira omwezi mulamba ng'asibiddwa. Ye Nantume ategeeza nti ennaku gy'alina eyooza lumonde ng'embeera yamususseeko n'asalawo okudduka ku ssomero nga n'ebyasoma tebikyayingira mu mutwe nga ne puleesa gy'alina okuva ewaabwe buli muntu alowooza nti takyayagala kusoma. Agamba nti asingako abeere n'oli muto wange okusinga okubeera nange. Wanga nze muto wange asagala soma sikola ntino medium. Omwana ono ayongeddeko nti mu kukyalira abayizi okwabaddewo kitaawe Geoffrey Kayira yagenze ku ssomero n'amussaako obukwakkulizo nti ku luno bw'atasoma bulungi ng'ebyokumuweerera bifuuwa mu ng'ombe nga bino byonna ebyamuviiriddeko okutoloka. Naye bwe ntuuka ku ssomero njubayizinga ebitabo nkola ki? Njubayizinga naye simuwera ki ebintu ebimu bigaana ne sitakola bulungi. Alumiriza ssengaawo omu ku baasinze okulokota Headmaster nti amuyisa bubi nga buli kitaawe kyamuweereza okuva emitala w'amayanja akyezibika. Nantume atuuse n'okujulira nti waakiri yantwaliddwako mu kkomera ly'abaana e Kampiringisa naye nga si waakuddayo wa ssengaawe. Saagala engeri gyanjunyamu tuma njagala ekintu like mugambye njagala deodorant nga bagindeetedde sasobola gimpa like nga njagala nshuzi nga bandeetedde tasobola zimpa. Era ne n'asaba ne kkooti nti mufo ky'okudde wa anti waka atamuyisa bulungi waakiri bamutwala e Kampiringisa amaleyo omwezi asuubira nti omwezi ajja kuba at least afunye kuweereddwa. Ne Eva ye muntu akola ki atawulira ye mwana gw'oleka awaka n'omusanga nti kola kino. Eva ye muntu akyasinze okulimba konsiku. Kyokka engeri gye tuli mu Uganda yali ya wiikendi ensonga za Nantume teziweddewo bati ne bazijuliza ng'ekika kyonna kiweddeyo ku bbalaza era bw'atu nazibwayo mu kaduukulu. Okusinziira ku babadde ku poliisi omwana ono waakutwalibwa okeberebwa obanga talina bulwadde bwonna bw'atu n'omukulu w'essomero n'akubiriza abazadde okomya okuyisa abaana baabwe ng'ebyokutale. Kisinga omuzadde tayisa bulungi mwana waka n'omwana ono tomusuubira kukola bulungi ku ssomero. Era empisa tubagamba bulijjo nti empisa omwana zaalaga ku ssomero neeyisa gyeyisaamu ebisaidi ebisinga obungi eraga kiki ekiri ewaka. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.